Emityana mu Parliament ey'ameefuga wayanirizibwa bulungi nnyo ab'ennyumba y'omugenzi Ochen nga bali wamu ne Honorable Jacob Olanya. Mu kiseera ekyo yali mumyuka wamukubiriza olukiiko lw'eggwanga Parliament. Omukolo ogwo gwetagwako n'omukulembeze w'ennono mu kitundu ekyo Ward David Onen Achan owokubiri. Abogezi bonna okuli n'omugenzi kati Olanya baayogera nnyo ku byafaayo by'obwasse Buganda wakati wa Buganda n'ab'omwakyoli. Ffe ab'omulembe guno tufuba nnyo okukuuma enkolagana eyo. Kinajjukirwa nti mu kwogerako omugenzi okwasookera ddala nga yakajja mu ofiisi y'obwa sipiika mu Meeyi 2021 yakubiriza babaka banne bw'ati tusaana okusoomolaka ku mazima n'okuteesa okw'omuggundu okusinga okuwanvya amaloboozi gaffe. Awo nno we tusinziira okusaba abantu bonna omuli n'abakulembeze ku mitendera gyonna okukuuma ekitiibwa ky'omugenzi nga twewala okwogera ebitaliiko mitwe n'amagulu ebireetawo enkaayana ate ezongera okunakuwaza ab'ennyumba n'emikwano gy'omugenzi ate n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Okufa kuleeta ennyiike n'ekikangabwa era kuleetera abantu okwekyawa ennyo. Eyo ensonga lwaki tukubiriza abantu bonna okukuuma obuntubulamu n'obukkakkamu embeera bw'ebeera enzibu ng'eno ey'okufiirwa. Kyokka njagala kitegeerekeke nti Ssaabasajja Kabaka bwe yagenda e Bugirimaani mu Agusto 2021 teyagendera mu nnyonyi y'obwa pulezidenti, yatambulira mu nnyonyi ya KLM. Tusaba Katonda omwoyo gwa Jacob Olanya agulamuze ekisa era tumusaba